Dependable News Africa gwe mukutukolinze Moroshid Segawa mu wave eyekinanamu omwenda byebino ebigenze maaso n'okubeera nga bivaayo kiraga abasajja bakasuse emizinga egy'amaanyi egitakka wansi wa 10 era bagaseeko okusukuma drones empitirivu ennyo ennyini ddala era IRGC egeze maaso n'okubeera nga etulaga nti wano eno bakasuse ne birokets 2,000 okwetoloola ekyondo kya Buwarabu n'eggwanga era Israel muganda wange tebalitalizza era abasajja baneeno bwe batyo bagamba olunaku olwokusatu lubadde lwa njawulo nnyo nnyini ddala era kifuuse ekiro eky'entiisa eri amawanga okuli Amerika n'omusajja Omuyudaaya kati mu mbeera nga bwegenda maaso n'okubeera nga etambula abasajja batugamba bwe tutyo tujja sigala nga tukola waves endala era baneeno basobodde okubeera nga balumba ebibuga mu ggwanga lya Israel okuli Eilat, Kosa, Tel Aviv ne Bnei Brak era buterafu Israel bagirese madongo bagirese abasajja abageze maaso n'okubeera nga bagisese bodde era bayina muganda wange ebikwekweto ebirala bibageze maaso n'okubeera nga bakola ku magye ag'omusajja Omumerika mu ggwanga era Bahrain batugambye nti abajasi abatakka wansi wa 8 bageze maaso n'okubeera nga babategetinga era kuneeno ng'ogasseeko helicopter group ey'abasajja Abamerika ebadde ku Al Udeid base muganda wange nayo bageze maaso n'okubeera nga bagikubira ddala ng'ogasseeko mwattu okubeera nga bakozesa ballistic missiles ezibadde ziri eri ezimazeeko nga zemwizi tasubwa bano abasajja era basaanyizawo helicopter ekoseddwa bya nsusso n'endala ezibaddewo ezigiriraanye ne zigenda maaso n'okubeera nga mwattu zikubwa kati mu statement mwattu eyongedde okubeera nga efuluma ku wave ey'ekinana abasajja bageze maaso n'okubeera nga balaga enfo zonna ze bagadde okubamu era bazikubidde ddala IRGC bwetu etubuulidde nayegamba nti nno abasajja baggula olutalo ku ggwanga lya Iran naye bajja kifuuba kiza munda teri kuzikiza teri kusirisa ebyakuteesa tubirimu okuleka okugenda maaso n'okubeera nga tuggusa bo kye baatandika era mu mbeera endala omusajja Omuyirani agamba akozesa emizinga okuli Kadri cruise missiles zegimu okuzigenza maaso n'okubeera nga mwattu girumba okuba n'okusaanyaawo era baneeno batugambye nti waliwo mugala wange sheltered gathering point ey'abasajja Abamerika gye bagaze maaso n'okubeera nga bakuba ng'ebadde wabweru wa Fleet base mulamu ggwanga era Bahrain baneeno batugambye baneeno tubategetinze era amalwaliro amwattu gasobodde okubeera nga gafuna abajasi abamu naddala gali mu kibuga Manama ggwanga lya Bahrain era nga baneeno babadde ba senior officers bageze maaso n'okubeera nga bategetingibwa kati Al Udeid base njagala nkubulire abasajja bagamba eno ebadde center ey'okuteekateeka Chinook helicopters era nga storage sheds eza equipments zonna bageze maaso n'okubeera nga bazitegetinga ne ballistic missiles kosa drones era nga bwe nkubuulidde waliwo helicopter esaanyeewo n'endala nezigenda maaso n'okubeera nga zikosebwa bya nsusso kati mu mbeera endala era omusajja Omuyirani yeefudde mwizi tasubwa bw'atyo ageze maaso n'okubeera nga akuba marine structure mulamu ggwanga era UAE buterevu negera maaso n'okubeera nga nayo esaanawo era ng'eno ebadde eriraanye amazzi n'obuzinga obw'eggwanga lineeno ne tanka ey'omusajja Omuyudaaya muganda wange bageze maaso n'okubeera nga amwattu bagitagetinga eno emanyikiddwa nga Aqua 1 abasajja bagamba tugikubidde masekkati g'amazzi aga Persian Gulf era bwe twogerera egenda maaso n'okubeera nga etuntumukakaliro tebalina bagizikiza era olunaku olwokusatu abasajja bwe batyo bageze maaso n'okubeera nga batubuulira nti balina drones ze bageze maaso n'okubeera nga basukuma okwolekera USS Abraham Lincoln eyo nno aircraft carrier ey'omusajja Omumerika era bagamba eno yeeyongeddeyo mambuka ga Indian Ocean yeeyongeddeyo
bagamba satellite images zigenda maaso n'okubeera nga ziraga nti eno yeetegudde weebadde edduseewo olwa drones zibageze maaso n'okubeera nga bagisindikira. Okusinziira ku bakugu bagenda maaso n'okubeera nga batubuulira nti Iran ennoma zegenda maaso n'okubeera nga ekola kati yatandise kuba mu mutima gwa Isirayiri. Bano abasajja nkugambye batandise otagetinga masekati ga Isirayiri eringa era China defense systems ziri eri ez'amaanyi ezibadde nga zigenda maaso n'okuba nga zikola omulimu. Ekibuga Tel Aviv nkugambye abasajja kati bagifudde kagoma era gye buvuddeko emabega. Isirayiri n'omusajja Omumerika bagamba nti Iran munnange ebyokulwanyisa byayo bikendedde era bingi nnyo bageze maaso n'okubeera nga basaanyawo kati basigadde ku bitundu nga 10 ku buli 100 9 abasajja nti babisaanyizaawo ebirala tebikozesezza kati ate IRGC etugamba Strait of Hormuz ekyali nzigale. Katulabe abasajja kyebagenda maaso n'okubeera nga bagamba nti ebyokulwanyisa bitukendeddeko oba ddala kituufu. Era njagala nkubuulire bano batubuulidde nti IRGC Navy ekyakwasaganya Strait of Hormuz teri n'omu ajagala maaso n'okubeera nga ayitawo nga tebamukkiriza. Mu mbeera endala abasajja bageze maaso n'okubeera nga batugamba nti olunaku lwabadde lwakubiri bwe batyo ne basobola okubeera nga batagetinga a hidden gathering point of American officers in the UAE. Era bano batubuulidde nti waliwo 37 abageze maaso n'okubeera nga bakafiiramu. Iran egamba gano muyinza obutagawulira walala naye 37 ab'eggwanga erya Amerika bafu bangi nnyo abageze maaso n'okubeera nga babukawo n'ebisago eby'amaanyi. Kati kaakati tuli ku wave ey'e89. Iran egamba bali eri twabasse ekyamazima tutunuulidde ate ogenda maaso n'okubeera nga tusaanyaawo abalala. Ebyo bigambo bya Iran egamba ogwaffe twagukoze ebisigadde byabano basajja genda maaso n'okubeera nga mwattu bapondooka bateekeddwa okuva mu lutalo bwe bataaluveemu butereevu fe tujja bakaka basobole okubeera nga baluviiramu ddala. Era njagala nkubuulire abasajja bageze maaso n'okubeera nga bateekawo akatambi akalaga engeri gye balonkinzemu emizinga mu wave ey'e89 ne we gyakubye ne be gyasaanyizaawo. Omwiraani agamba kino eno twagala kibeere essomo eri omuntu yenna alirowooza okwetantala okuddamu muganda wange okulumba eggwanga era Iran bagamba tetunnatandika kuteesera musajja mu Amerika. Abasajja bakuŋŋaanye mu bungi okuziika IRGC Naval Commander Tangsli. Oyo ye yagaze maaso n'okubeera nga yeebakira eringi bamugamba kati kaakati tulina okuwolera ku lulo. Nze Murshid Segawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.